Yiga Oluganda mugabo tikidde. Kuno ne gye banyaga. Kuno ne gye ba. Omanyi olwo olugendo luwanvu nnyo. Wano ne gye twanywa amazzi. Wano ne gye twanywa amazzi. Ekintu nga kikutte entimba n'emigadde. Kikutte entimba n'emigadde. Kikutte ebule n'ebweya. Kakati bino bisoko naye nga bitegeeza nti wala oyinza okugamba ng'onyumya katugambe ne bamanya nti omanyi Oluganda. Ate Oluganda nga wawuliriza abalunyumya obulungi abalutegeera lunyuma nnyo. Ne bagamba nti kuno ne gye banyaga. Eno ne gye twanywa amazzi. Kikutte entimba n'emigadde. Ebule n'ebweya. Bino byonna lulimi lunnyonnyozi. Mwebale nnyo. Nze Kirwana Ssozi. Yiga Oluganda mugabo tikidde.